boy. Hey, what's up? I'm the one and only your girl, Lydia Jasmine Elje. Ngamba saba. Banange subscribing ku SMX Media. Yes, catch all your latest gossip abayimbi abakabi buli kimu mubeereko mwekumireko. Happy New Year mbagala nnyo. Kitalo nnyo kitalo ddala omukozi wa NBS amawulire agakantuukako si malungi wadde n'akatini. Bambi omukozi wa NBS ono amanyikiddwa nga MC Kasmil atera okubeera ng'akola program ye etera okubeerawo actually abatera okukola zineno zi live sometimes ajja mu kechapu ebeerawo ku Lwokutaano ekiro sometimes ye eyiye ensobi gye bayita SNL ebeerawo buli lwa mukaaga ekiro. So Bambi omuvubuka oyo yalabikirako ne mawulire gye buvuddeko amawulire agatali malungi mbu bamukutte n'omukazi w'abandi story yatambula nnyo eyo ye n'ayogera kyeyayogera ng'agamba bali bannange temutunza mu kamera n'ebisigadde ng'ebyo naye story ezo n'essaga ne ziggwa naye ku makya g'olunaku olwaleero Bambi amawulire ge tuli mu kubeera nga tufuna mawulire ga nnaku nnyo nnyini ddala okubeera nti nera afiiriddwa maama w'omwana we kyokka nga bamulekedde omwana ng'alina omwaka gumu gwokka weeguti. Musajja wattu kati obuvunaanyizibwa bwa maama n'obuvunaanyizibwa bwa taata bwonna yagenda okubeera nga abwambala. Kibi nnyo kibi ddala okulanga amawulire weegato gatutuuseeko naddala ng'omwaka gwa 2024 gwakatandika okubeera nga tugutambuza. Nnaku nnya zokka naye ensasage y'amaanyi eri mu kubeera ng'ebonekako mu ggwanga erya Uganda nga twatandikidde mu ncukwe ya Pastor Aloysius Bujinga amasasi agakubiddwa ne gatwalira mu driver we abangi bagamba bodyguard we abalala mukadde wa kanisa abalala weeseefusi abalala mbega kwegamba kategori yonna gye yabaddemu tekijjaawo nti Bambi ye yaluguzeemu obulamu neera nga kati tuteekateeka kubawa updates z'okuziika nga we zigenda okubeera nga zigenda mu maaso. Ate labayo n'olunaku olwaleero tufuna amawulire agatali malungi. Kitalo nnyo kitalo ddala wano ku SMX Media tugenda sigala tukuwa updates. Kyonna okukola subscribing ng'onyigende ku notification bell eyo buli we tufuna story gwe ajja osooka okubeera nga agiraba. Kitalo nnyo kitalo ddala.